mundu nenzira mo basi nkananga towe gumba batunulako twaba nti mugane mutunulira nagudi ne muvu mabambi ngala bikabubi tai just nagudi mumuyina ko nnugu nagudi mumuwalana mazima gogerweko ngojoko cho kugama nti nagudi yakwata mu kizigo omuntu okukwata mu kizigo gwe mulembe gwinza kubanga we kube mpiso nganze sinaje kuba techikulete la concrete sizinga. You get the point? Nature ya bambi ba mikwana abane lali kililako atenze jili ya kusinga okunewu njisa abe mitime mibi waliwe ya video na duetinga video yange oyo mukazi oba abera wano mu Dubai nkimanyi ononya mission but you are not worth my time. You are not worth my time. Era nga sigenda kukwogerako. Pozi n'ekirala tubadde bangi ababadde mu struggle y'okwagala okuyingira Europe. Omwaka oguwedde mu mwezi okutandikira mu mwezi gw'omunaana omwaka oguwedde. Omuzungu yayanukula visa ku visa. Viza abantu abali bakumidde viza omwaka ogumu ekitundu emyaka ebiri bonna baabawa. Naye buli eyayingira Europe teyafuluma. So omujjuzo ne gubanga mungi. Bana bangi nnyo benzize sisinkana ku embassy ez'enjawulo. Nabe nasisinkananga ku branch awo ye Bukoto.